abasajja abazungu bongedde okutuleka kubanga fenga tukyalwana okujjawo enkola y'omusolo gwa IFRIS. Babasajja b'e Sweden bamaze okukola emotoka ebuka mu bbanga ng'eno ekoleddwa mu kibuga Stockholm eky'eggwanga eryo, ne bagituma Xpeng X2 and Intelligence P5 and P7. Emotoka eno ey'amasannyalaze yateekeddwa dda katale nga yesoose ku ssemazinga wa Europe, era bwe yali yaakamalirizibwa mwaka gwa 2022 yatwalibwa mu moolesi abantu ne bagirabako era ne bakkiriza nti ddala abazungu bano bali mu nsi yaabwe. Naffe Abafirika tuli eno twerwanako ffeeka mu magezi wakati misolo emingi. Motoka eno yakolebwa nga y'amasappe era tesaabaza bantu bangi, wabula singa obeera oyagala okwebala majjaamu naddala kati ng'ono ow'e Uganda akwata ku luguudo lw'emikono bw'obeera mweno obeera omuwonye. Bw'obanga gy'ogenda okuyita waliyo enguudo ez'ebinyanga Salama Road, obuuka bubuusi n'ogwa gy'oyagala okulaga. Singa w'oyita obeera toyagala bantu bakulobereko, oyambuka bwambusi mu bbanga waakiri ne bakugeya nga bakulengerera eyo. Motoka z'amasannyalaze ekika kino zaatandika okulowoozebwako mu myaka nga 12 egiyise, era kampuni ya Xpeng balina okukola motoka ezibuka okufaananako n'eno. Emmotoka eno ey'amasannyalaze yakulanga ka drone etulwamu abantu babiri bokka, era yateekebwa mu tekinologiya ow'ekika ekya waggulu ng'ebisinga munda muyo byekolako byokka. Kyokka abakulu bagamba bali mu nteekateeka ezikolayo emmotoka ekika kino nga gwavuga gwasalawo oba oyita ku luguudo oba oyita mu bbanga. Kati nga kitegeeza nti bw'oba gw'oli naye bw'aba alina ensisi amuyita wansi ku luguudo, kyokka bw'aba mugumu nga mulina ku bwangu amuyita mu bbanga. Abasajja bano oluvannyuma lw'okukola emmotoka eno balina enteekateeka ezigiteeka katale omwaka guno, era abaagala okugigula mwetegeke, nga bino byakakasiddwa ssentebe wa kampuni ekola emmotoka eno, His Excellency Zhao Peng. Emmotoka eno erina 2.5 wave radars, 12 ultrasonic wave sensors, 4 driving cameras and 9 high definition cameras ezigiyambako okulaba maaso gyeraga, weneepaakinga n'okugiwa obukuumi bwonna bwe yeetaaga, weneepaakinga n'okugiwa obukuumi bwonna bwe yeetaaga mu bbanga n'erema okutomera. Ekimu ku bye mba musooka okwerabira, emmotoka ey'ekika kino wano mu Uganda mugira mulindako okugirowoozaako okugigula, mugira mukozesa boodabooda zammwe, naye bw'oba ogyetaaze ku katale egula ensimbi za Sweden ¥5,500 nga muza wano bwe bukadde 1,900 mu 487,865.